Abatuuze n'abakulembeze mu Nakifuma disitulikiti y'e Mukono bali mu bweraliikirivu olw'enguudo embi ezisusse mu kitundu kyabwe nga tezikyayitwamu olw'embeera yaazo. Tulambuddeko ku byalo okuli Makukuba, Kabuulo, Ndwadde Mutwe ng'eno amakubo abatuuze ge bali mu kukozesa tegali mu mbeera nnungi era nga teri muntu asala kuva Nakifuma kudda Mukono. Nga tujjidde n'ebikuluzi. Tukujjamu ng'ofudde. Kkubo lino limaze baliggyako ebigoma byalyo ebituufu ne bateekawo ebigoma ebifu byamenyeka abantu bagwayo. Abatuuze be twogeddeko nabo mu bitundu bino balaajanidde gavumenti okubakulira enguudo. Ebintu tebitambula kati ddaba we tuyita. Kati awo oba nga tegana kapiri kakubayo tewali kintu nti osobola oyisaawo omuntu owali eri. Kati era baali balina kuyitawo. Teri mmotoka ziyitawo tewali. Waganya waganya. Kkubo litukosezza nnyo mu ngeri litukosereza ddala. Kuba lyali litambuza emmotoka tezikyatambula. Abantu abamu batya okuyita ku miti egyo bagoma n'entengereza. Ab'emmotoka bo kati lino ekkubo baalivaako. Beetoolola bwetoolooza agenda emakukuba alina kuyita eri. Lino lyo baalifiisa. Bongedde ne banenya abakulembeze abatafuddeyo kuziddaabiriza. Tunuuliranga wano twandisabye abakulembeze bekikwatako okuyamba abantu bw'obeera eri olowooza nti abantu bali bulungi. Naye ate bw'ojja eno mu byalo amakubo mabi nnyo kati nga bw'otunuulira wano okuva ekyabazaala okujja ebulya nti olabira ddala ekkubo effu abantu bali mu kudaaga. Walwe batira abantu wali era wabi nnyo. Tuli bubi nnyo. Bandi bwe mwagala okubayamba. Omubaka wa Nakifuma Fred Simbwa ayogedde ku mbeera y'amakubo n'engeri abatuuze bwe gye banyigirizibwa. So tukubiriza gavumenti naddala kyamaani ne yinginiya ensonga eno nagitusa dda mu ofiisi yammwe naye engeri gye mubadde mugikuttemu erabika nga yeetagamu kati ku sipiidi kubanga abapima ebyobudde baatugambye nti enkuba egenda kubeera nnyingi nnyo naddala omwezi guno. Tubadde tusaba busabi oluguudo n'olowoozebweko mangu ng'enkuba tennaba kuyitirira. Robert Ssentongo nga yakulira okulima enguudo mu disitulikiti y'e Mukono agamba nti kituufu enguudo okuva omwaka guno we gwatandika zibadde mbi naye batandise okuddaabirizaako ezimu. Okugeza nti disitulikiti yaakakola enguudo ezisukka mu ttaano mu kiseera kino we twogerera ate nga zonna zeegabye mu constituencies ez'enjawulo okuva e Mukono North mu Kyampisi okudda mu Nakifuma ate abo be tusinzidde ddala okulimira enguudo paka mu bitundu by'e Naggoje eyo kati mu kiseera kino ng'ebyuma bya disitulikiti biri mu ggombolola y'e Nakisunga mu Mukono South ate era nga tukyalima enguudo endala ng'obudde nga wetugoba obudde omusana guno guleme kuggwayo. Bya Eric Yiga, Kurasa TV Omwana.